Gye buvuddeko katono, poliisi erabula bannayuganda ku butujju oluvannyuma lw'okufuna amawulire ag'abantu abategeka okulumba eggwanga. Abatujju aba Al-Shabaab wamu n'abantu abalala be bakolagana nabo balina olukwe oba balina enteekateeka ze bakola okulaba nga balumba East Africa. Nga poliisi egenda mu maaso ne kaweefube okulabula abantu, NTV egenzeko mu ppaaka ya mmotoka enkadde okulaba oba nga ddala abantu bafaayo naddala ku migugu egiba girekeddwawo ettayo egiyinza okuba egy'abatujju. Ebifo ebibeeramu abantu abangi abatujju batera okubyettanira era nga ppaaka za mmotoka ze zimu ku bino. Tugenze n'emu ku nsawo zaffe omubeera kamera mu ppaaka ya takisi enkadde awali abantu abangi. Obuzibu bubadde ku ngeri yakugireka mu kifo kino nga abantu batulabye, bw'atyo omusasi waffe yeefudde ng'aliko by'agula n'agirekaawo. Apo otunda mmeka? Ng'oseera. Wabula tusigadde tugirondoola. Mu ddakiika 45 ezisoose kyeyolese bulungi nti abantu tebakitutte ng'ekikulu era nga weeri emirimu gibadde gigenda mu maaso. Wano wabaddewo abatunda enva endiirwa so nga n'aba takisi tebafuddeeyo. Wabula bwe wayiseewo ekiseera ne wabaawo omuntu eyeekengedde ensawo eno kyokka taluddeewo ne yeetambulira. Oluvannyuma abavubuka bagitunuulidde enkaliriza ne bagisemberera ne batandika okugyekenneenya wakati mu kutya, era omu ku bo amize omwoyo ng'enkoko emira ensanafu n'agigula. Oluvannyuma abantu abalala batandise okugisemberera nga babuuza nannyiniyo. Omukazi omu yeevuddemu n'aggulawo ensawo eno n'akebera ebibaddemu kyokka era naye ne yeetambulira. Wabula omukazi omulala abadde azze okugula enva endiirwa yabuuzizza poliisi weeri era n'asaba abantu bamukwatireko agitwale, kyokka abantu ne beerema olwo kwe kwevaamu n'agitwala ku poliisi. Aliwo amperekera wamma muvubuka tugende ngenda kugulako nnyaanya biki biki. Omanyi poliisi gye ziri. I found everyone looking at the item, and when I saw this, NTV is something that we all know, and I thought it's corporate property. Wadde poliisi emutendereza olw'obuzira naye ate emunenyezza ng'egamba nti ebadde esobola okubwatuka singa ebadde bbomu n'emutta n'abantu abaliraanyeewo. Kyakoze she is security conscious naye tali supposed kukikola olw'ensonga talina bumanyivu mu bbomu. Bwetyo tuzzeeyo twateesa ensawo eno ne twogera n'abantu abawadde endowooza ez'enjawulo ku ngeri y'okulwanyisa obutujju. Kati wendabye ekisawo ekyo ne ŋŋamba watya olwo batuteze bbomu, nenfuna obuvumu ne ŋŋamba kankebere we mubaamu akabenje konna sobola okudduka oba bannange ne twekuŋŋaanya. Ensawo eyo ngirabye ne ngyekengera. Mu kugyekengera abantu ne bakuŋŋaana, abantu bakuŋŋaanye ne bagikebera.